bw'obanga ojjukira ebigambo Anita Among bye yayogera ng'ali e Lwengo ennaku eziyise bye twakuwa wano ku mukuto gwa Red Zone TV ngenda bikwongera obiwulire bulungi nnyo. Anita Among akubiriza Parliament ne munne oyo gwolaba amanyiddwa nga Juliet Kinyamatama ebintu nno birabika biboononekedde okusinziira ku mawulire oba ku kiwandiiko ekifulumidde ku mukuto gwa Nile Post nga bagamba nti ULC asks Among and Kinyamatama to withdraw their statements on corruption. Jukira bano we baali e Lwengo ew'omukyala Cissy Namuju akiikirirayo ng'omubaka omukyala mu Parliament baayogera ebigambo bingi nnyo nga bagamba nti era Anita Among yayogera mu bigambo bye yayogera byengenda okuwa ng'alinga eyawagira obuli bw'enguzi ng'alinga agamba nti ye talina buzibu na bano oba baalya nguzi oba baakola ki era ng'alinga alaga nti yajja kukola ekisoboka okulaba nga bavaayo era badde mu bantu. Cissy Namuju y'omu ku babaka ba Parliament abasatu bano be baakwata ne baba nga babaggalira ye ne Paulo Akamba ne mubaka munnaabwe ow'okusatu. Kati bano wakati mu kubeera nga bali mabega wa Mitayimbwa waliyo omukolo ogwategekebwa sayidi z'e Lwengo mu constituency oba mu district omubaka oyo gwolaba wakati amanyiddwa nga Honorable Cissy Namuju gy'akiikirira mu Parliament nga woman MP district y'e Lwengo. Bano we bagendayo baamusuusuuta nga balaga nti balinga abaawagira ekikolwa kye yakola. Kansooke nkuwa ebigambo bya bano owulirize ensonga nga bwe zitambula. Red Zone TV kwoli we bali kubanga okyagoberera sooka owulirize Anita Among bye yayogera nze gye nkuwe n'ebya Juliet Kinyamatama then nkubulire ekibatuuseeko. Thank you so much for giving us very good leaders. First of all, I want to bring you greetings from Honorable Cissy Namuju. Okusoka kwa byonna ayagala kutuusa okulamusa kwa Honorable Cissy Namuju. She says she loves all of you. Abategeezezza nti abaagala nnyo Honorable Cissy Namuju. I went and met Cissy Namuju. Maama yagenda n'alambula Honorable Cissy Namuju. She's in good spirit. Ali mu mbeera nnungi. And she's going to be with you. Era agenda kuvaayo agenda kubeera nammwe mu kaseera katali kanene. That is going to be your woman MP forever. Honorable Cissy Namuju yagenda okubeera ddala member wa Parliament omukyala ebbanga lyonna mpaka Yesu Kristo lwalidda. And the president has heard your cries. Era president awulirizza okusaba kwammwe. Where you said that when your child misbehaves, you beat and say go back and do something good. Nga enjogera bwegamba nti omwana bw'aba akusobezza omukangavvulamu katonotono n'omugamba genda otereeze okola ebintu ebirungi. And you're better off having a child even if she goes and eats something so long as she brings back home. Ofundako n'omuntu nga bw'agenda n'abaako kaafunye akaleeta ate n'agasa nammwe n'abagabirako abantu b'omu kitundu. Red Zone TV kwoli webale kubanga okyagoberera ebigambo ebyo by'owulidde by'ababaka bano byayogerwa nga bali mu constituency y'omukyalo ono amanyiddwa nga Honorable Cissy Namuju yakiikirira district y'e Lwengo ng'omubaka omukyala ku kaadi ya NRM. Bano mu bigambo byabwe balinga abaawagira enguzi. Kati njagala okutegeeza gwagoberera omukutu ogwa Red Zone TV kirabika biboononekedde. Okusinziira ku kiwandiiko ekifulumidde ku mukutu ogwa Nile Post nga bwe nkugambye, the Uganda Law Society ULC has called upon the Speaker of Parliament Anita Among and Rakai woman MP Honorable Juliet Kinyamatama to retract their statements that seemingly glorify corruption. Kati nno bino birabika bigenda kuwanvuwamu. Omukutu guno nga bagamba nti Speaker wa Parliament Anita Among ne munne amanyiddwa nga Juliet Kinyamatama ono nga yakiikirira Rakai district era nga naye ng'omubaka omukyala. Uganda Law Society
babategeezezza era babasabye ba withdrawing oba bajjeyo statement zaabwe. Mu kuzijjayo bakolaki? Wabaawo okwetonda ng'omukulembeze era essaawa yonna teweewunya ng'owulidde speaker Anita Amongo nga yeetonze ku bigambo bye yayogera we yali mu district ey'e Lwengo ng'agenza okuba nga akwasaganya emikolo egyaliyo. Baaliyo bangi nnyo, bayogera ebigambo bingi nnyo, wabula ebigambo byabwe birabika bitandise okubeera nga bizza omuzigo. Bano nga bagamba, speaking over the weekend in Lwengo district, both legislators appeared to downplay the seriousness of corruption charges against several members of parliament. Nti mu kwogera ku mukolo ogwali e Lwengo weekend ewedde, bano ababiri Anita Amongo ne munne Juliet Kinyamatama bayogera nga balinga abakkakkanya kaweefula okulwanyisa obuli bw'enguzi agenda mu maaso mu ggwanga Uganda olunaku olwaleero. Juliet Kinyamatama defended Lwengo MPC Senamuju amidst accusations of financial impropriety, stating that if any funds were taken by Namuju, they were shared for the benefits of the local community. Nti Kinyamatama ya defendinga mu bigambo bye yayogera ebyo byennyini bye nkuwadde ng'ategeeza nti bwe wabanga waliwo ssente si Senamuju ze yakwata abadde azigabana nammwe abantu b'e Lwengo era mumukwate ng'ekyatika, kitegeeza mu bufunze yawagira ekikolwa si Senamuju kye yakola ekyobuli bw'enguzi singa emisango egyo gibasinze. Meanwhile, the speaker Anita Amongo pledged unwavering support for legislators facing legal scrutiny over corruption allegations. Nti wano speaker ye ate yategeeza nti newe kinaba kyetaagisa kubayambako ajja balwanirira babenga wekiba kisoboka bafuluma akaduukulu olw'obuli bw'enguzi akabateekebwamu olw'obuli bw'enguzi. Oyo nno speaker wa parliament, sente zoogerwako zitambulidde mu parliament. Ebiseera ebisinga owulidde nnyo Honorable Joel Ssenyonyi ng'ayogera ebigambo bingi nnyo ku speaker wa parliament Anita Amongo. Kati nno kino ekiwandiiko kye ndi mu kusomera kivudde ku Uganda Law Society. Amidst ongoing arrests and summons of MPs like Paul Akamba, Sise Namuju, Michael Mawanda and Ignatius Modimi, Speaker Anita Amongo reaffirmed her commitment to safeguarding the rights of the lawmakers. Nti wakati nga bano bayitibwa ababaka ba parliament nga bayitibwa era nga banoonyerezebwako olw'obuli bw'enguzi okuli Paul Akamba oyo gwe bayoola ne bamutwala mu kooti ne muwa bail olwafuluma kooti ne bamulyawo ne bannaabwe abalala okuli Sise Namuju, Michael Mawanda ono wa PLU ne Ignatius Modimi ono naye gwe bakwata. Speaker Anita Amongo yakakasa n'amaanyi ag'ekitalo bwe yali ayogera yategeeza nti nze bano nnewe kinaba kyetaagisa kubayambako nja bayambako tugenda balwanirira okulaba nga eddembe lyabwe balifuna kyokka nga bali mu kkomera. Eddembe lyabwe lyayogerako ery'okulya enguzi. The remarks suggesting that corruption is justifiable if the corrupt individuals shares with their constituents have sparked widespread outrage. Nti ebigambo by'omukyalo ono amanyiddwa nga Juliet Kinyamatama bye yayogera n'ategeeza nti ono bw'aba ng'abadde alya enguzi oba ssente z'omuwi w'omusolo nga yazibba ng'abadde akyo yalinga nammwe bategeeza nti ekintu kino kireesa abantu bangi mu ggwanga Uganda okubeera nga beegugunga, okubeera nga boogera ebigambo bingi, okubeera nga basoberwa. Kati we twogerera ku ekiwandiiko kino kiwanvu, nja kusaba ogende ku mukutu oba website eya Nile Post ojja kisangayo ensonga naawe obeere ng'ozitegeera bulungi nnyo ezoogerwako, wabula nze nkubbirako ne nkuwa ne source n'obeera nga naawe ojja n'okola okunoonyereza n'omanya ebigenda maaso. Naye ye speaker Anita Amongo kirabika tebigenda kujja bulungi nnyo ne munne amanyiddwa nga Juliet Kinyamatama. Era mu bbanga si ddene liise wawulidde David Kabanda ng'alina engeri gye yeewozaako ku bigambo ebyo. Haji Kasujja omusomi w'edduwa akutegeeza nti gendayo abeere nga kukwasaganyizaako ensonga omuli okubeera nga tolina mikisa, sente zibuze, oyagala genda bweru ebintu biganye okutambula, bakuyoola ebigere n'emitwe ebifaananako bwe bityo ku 0753 85 kagamunya bw'oba tosobodde genda mu bitundu byasangibwamu ebyenjeru ku luguudo olugenda Jinja osobola omutuukirira ku WhatsApp ne muba nga ate mutetenkanya engeri gye muyinza okuba nga mukikolamu. Red Zone TV kwoli webale kubanga okyagoberera tuwuliziganye mu updates eziddako.